الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أفضل صلوات الله وسلامه وبركاته عليه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته tubaza Allah tabaraka wa taala ashatuwadde obulamu watusinkanyiza wano tuli mbaale Masjidi Bilal. Ngenda kusooka okuweereza omwoyo gwange n'ogugwo okulabikira mu kuweereza obusiraamu, okulabikira mu kuweereza eddiini yo ey'obusiraamu kuli makubo mangi. Bwe nnema lino nsobola okuyita mu lino okusinziira ku busobozi. Allah atunyiza mu Qur'an mu byafaayo, ebyafaayo ebira mu Qur'an mubiramu obubaka bwo obubagamba gwe okusomeranga ekyafaayo kyonna mumanya mulimu meseji yo watafaqqada at-tayra وقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين فمكث غير بعيد. نبي سليمان برهمزا الله من القرآن نبي سليمان نفرو نشنيون نيا ولو مسج يماني قطع كونزنا ومقول الدعوة mukuteekateeka emisomo gino abantu bategeere ekituufu bave ku bikyamu badde ku bituufu. Ekinyonyi kibuuka kinonya riziki, kigenda kinonya byakulya. Wajituka min saba'in binaba'in adhim, kyagwa munsi saba. Saba lyali linnya lya nsi, nikiraba abantu abeetaaga okukolako daawa, bavunamira njuba, basinza njuba, basaba njuba. Naye nga kyo ekyamanya nti nze ndi kinyonyi, tewenza tegera bye njogera, kanzireyo ngambe asobola okwogera nabo ne bategeera. Allah nayisiza ku kinyonyi obwakabaka bwa Balkis ne butoola shahada ne basiramuka. Ekinyonyi kyalabikako mu kukola daawa, nze ndabikiddeko wa. Naye ekinyonyi kinsinge Allah yisiza ku kiki? Ku kinyonyi. Balkis yatula shahada la ilaha illallah, n'abasajja be, basirikale be, amaje ge bonna Allah nga yisiza ku kiki? Kyekyalaba kingdom eyo gyeyali ebeera yeewala nga tebali ku bya Allah. Kyevudekuga nti ebyafaayo ebiri mu Qur'an si binyumo nti jasiti kunyumirwamu bunyumirwa awo nga byanyuma nnyo babagamba nze naawe. Ekinyonyi bwe kiba kikoze ku daawa nekirabikirako mu daawa, nze ndabikiddeko wa? Nyinza okuba saabisoma, sibimanyi, saabikola ki? Saasoma Qur'ani, saasoma hadisi, saasoma Luwarabu. Ekyo kiba kinzijjamu eyolayini, sijja kukwata mizindalo okusomesa tubansaabisoma. Kaakati ate waleeti nyinza okubanga saabisoma naye nga kawaleeti kange kalimu ku kantu, nnamu akasente mu nsawo. Nyinza okuba saabisoma nga ne mu nsawo temuli kantu, kaakati kangende mudaasa ntule nsome. Nakyo kigaani okuweereza obusiraamu kwaffe ffenna, naye just kiva mu kintu ekikumanya. Time egenda tuuka wano ey'okulya ekyemisana ng'omuntu ayagala kugenda kwa Tanzania zigabira bantu anayala tula butuuzi bamuleetere wali boss, naye nga yeerabidde nti Nabbi sallallahu alayhi wa sallama bwe baali bazimba omuzikiti gwe gw'e Madiina baamusanga asitudde ekiyinja ekyalikowa akitwali wali bazimbe. Hamza amubuuza nti ya Rasulallah okolaki? Namugamba nange njagala kukoleza ku busiraamu, asomba matiriyo amutwale ku saiti bazimbe omuzikiti. Amusomba mumanyi sallallahu alaihi wasallam? Bamubuuza kiki?
njagala nange empereze ku buki obusiramu tamuweerezanga oyo ye waliyo agenda okubuweereza mwenkani gyali ani atusomesa eswala ani atusomesa wuzu mukufanana bwotyo ani akusomesa Allah isiza ku oyo abamu twandibadde banjaga oyo twandibadde biki ni Allah isiza ku oyo notegeera noba nga tonywa mwenge niye agamba nti nange njala kuweereza kuki ku ddiini njagala kuweereza ku ddiini njagala kuweereza ku ddiini ekibuzo kiri kimu mpitidde mu layini kinga mpeereza ekinyonyi olabe kiweereza kinyonyi ate muno ekyo ekinyonyi kyolaba bw'ogenda okwetegereza amateeka ga shariya kitusinga ebintu bingi nnyo era oyo gola master waffe musomesa ani yatuyigiriza okusima entaana wangi zigenda kusomesa eddakiika asatu eryo limala bwenyongerako ngenda kuwa mangu bwebafadde obudde bungi soko ojeka luno tinjesera amazzi agatali malusidiiki ekinyonyi ani ayigiriza omwana adamu okusima entaana kati omwegaana nti simusomesawo omwegaana nti simusomesawo yatuyigiriza okusima entaana mulembe gwa nabbi adamu alaihi ssalaamu ekyafayo ffena tukimanyi teyakoma ku ekyo naddamu natuyigiriza ebakola ddaawa mukyafayo kyetuva okumala ti olusi oyinza okulaba omuntu ng'akola ensobi naye ngaolusi tosula mugamba gwe naye nga waliwo obuyinza otutuukirira ne bamugamba so sizibinkwatako oba omuliro guli mwokya gulikolaki ekinyonyi kyalumwa bano basinza allah yasjudu lillahi alladhi khalaqa assamawati wal ardi kifo kyokuvunnamira allah alladhi yukhriju lkhaba'a fi ssamawati wal ardi oyo allah tabaraka wataala ameze empeke ngaali eri waggulu lyoka nga emere eno mu nsi kuta atusomeseza okusima entaana takumye ku ekyo atusomeseza okuweereza da'wa takumye ku ekyo n'atwongera law annakum tawakkaluna ala llahi haqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuku tayru tagudu himasa wa turuhu bitaana n'atuddamu envuunula bibya nabbi n'atugamba sallallahu alayhi wa sallama nti omwana adamu abakubanga alina okwesigamira allah okwannama ddala yandibadde allah muwa riziki nga bwagiwa ekinyonyi agenda tusomesa okwesigamira allah nga akozesa kinyonyi atuzeemu egeini ekinyonyi tekirima tekirina musiri tekirina kaduuka tekisula njala fe tulina obuduuka n'ennimiro tugisula obuzibu buliriddawa bano enneesigamira yaffe ya allah tetumukakasa nti anaatuwa ekyokulya enkya omusajja alina edduuka basula enjala ewaka ekinyonyi tekirina dduuka tewali olunaku nalumu mu nsi muno ekinyonyi lwekisula enjala bwe kiba kirina abaana eka bonna buli kanaku bakukuuta niye osanga omwami alina amaduuka abiri n'ennimiro ne bagisiiba ne balya kyaggulo kyokka nti emmeye teriiwo obuzibu buliriddawa tulowooza ngu talina busobozi butuba kyakulya allah ekinyonyi kyo kikakasa nti eyantonda tayinza kulimwa kundabirira wetwawukanira nyini nsi ene yonna nja pipa mumekeeza emmere olunaku anaabula okumpa ekyokulyayo niye omwana adamu kakati tunalya kiki buli mwaka ogujja tunalyaki nankani abanazala batono onobaliisa ki gobaliisa eyakukola tayinza kukuwa kyakulya
walillahi khazainu samawati wal ardh. Allah tabarak wa taala yinanyini mawanika gabuli chintu chonna agimmiri yonna yonna buli kika yenyini gasumula ku busunguzi bwati ogantaku kyakulya sagale ginda nyumu ebyo naye badde nkulaga nti era ekinyonyi kyatusinze tekisulagako ku njala ekyalina nnimiro niye omwana adamu alina ennimiro n'asula enjala tekisulagako ku njala ekyalina kaduuka wekitunda nti kangire wano nsike kyapati ntunde nfune y'ettaano tekirina niyo nazisiika omuliro ne gumwokya n'abeera mu kasana n'asula enjala lwaki twabulwa okumanya nti Allah mawanika gonna yagalina tayinza kulimwa kumpa kyakulya nga yagadde osumululako busumuluzi bwati onoonya nibobisanga tulabawo azzeemu n'atwongera mukulu kinyonyi atusomesa okwesigamira Allah bwe bulina okuba naye ng'ate bwe tweyogera okwesigamira Allah waliwo abitegeera obubi batya ne batulanga ku muzikiti tagala kgenda kukola batugambye nesigamira Allah nja kuleeta ekinyonyi tekigera kugenda nekibuuka nekitambula ensi kisigala eri mu nyumba yakyo ekinyonyi kisigala ku muti waguno ekitula bwe kiti kikeera nekibuuka nekitandika okunoonya riziki gyeri sikutuula muki abatuula obutuuzi mbu riziki ajja kujja esana kibooko agende ittikhaz asbab okuteekawo ensonga riziki mweneyita ekutuukeko ekinyonyi ekisinga okukeera tuba kubanga tukeera ngaekinyonyi singa riziki gye tulina siyakuna ekinyonyi mu bitonde ebikeera mukulu kinyonyi akeera tagwa kyokka jjukira yitalinayo ibaada fe tulinayo solaati subuhi naye tukeerewa tukyali mu kikunta ekinyonyi kitusinga okukeera ekinyonyi kitusinga okwesigamira Allah ekinyonyi musomesa waffe yatuyigiriza okukola daawa yatuyigiriza butya bwebakola emirimu ekintuusiza eri yonna okukulaga nti oteekeddwa okwerwanako olabikeko mu kuweereza obusiraamu wano wagaana olwokuba tewasomawo ng'odda wano wano wagaana olwokuba tolinaawo ng'odda wano niye si kubeerawo bubeezi nga tolinawo olabikirako naye ekinyonyi kirabikeko gunawo olimu okulabika okuweereza obusiraamu kyetaaga nnyo ensimbi kyolala nabbi muhammadi sallallahu alaihi wasallama olwokuba nti Allah ali amuteekateeka ng'agenda kuba alina irimu ey'okutuusa mu basiraamu n'amufunira omukyala naggagga mukyala wa nabbi gwe yasooka okuwasa yali mukyala mugagga muvundu lwaki irimu eno okutambula wateekeddwa okubanga lwaseesamu neki n'ensimbi tulowooza nti mu kibuga Makka temwalimu bakyala balala nabbi sallasa byeyali asobola okuwasa baalimu ate n'abato nawasa musinga obukulu Allah gye yamuteeka lwaki ŋŋenda kukuwa irimu irimu eno okusaasaana obulungi yeetaaga kiki naye tusaagala osabirize n'akwata ensimbi n'azimuteekawa n'akwata nnyini sente n'amuteekawa wano nga tajula njagala kino sente ziizo njagala kino ensolo yiyo gy'obutambulirako ensolo eno ekuzeekuza emyaka etandisa okukaddiwa okwata ento kyakuyiga ki ekiri awo daawa tetambula nga temuli kiki kati tebereza batupakidde abasomesa baleeta wano babasuzizza babaliisizza bakoze biki ezo si sente balinawo bakojja baabwe nti envalinayo kojja wange jasule wakojja gyali daawa yeetaaga nnyo ensimbi kati nze mba sirina irimu yalina kukasente kandabikire mu kasente kubanga naye abaweereza daawa kale nze sirina sente naye nagisoma bimanyi kulani nagikwata muno adisi kangende njogera ebyange kale byonna sibirina kambirewo mu dalasa niye osanga olinga mu byonna ebyo talina walabikira naako
tajisomeseza tatadde mu sente ne mudarasa tali nyamu ali mumaaniyo ali mumaaniyo bali baaliko ba multimillionaires sente zaafuna wiiki emu ne bazikuwa oyinza obutaddeyo kufa gwavu naye nga yazikola muki gwe gwoliko nagwedda gwewadde obudde ensonga eyo njagadde nsooka enjikooneko etegereke bulungi nsobola okwemanya wengwa kubanga nemanya nemanya nti nzija kulabikira mulayini eno nzija kulabikira mulayini eno so si mulayini zonna nga tewaliwo endabikirako hamuza weesaaga nabbi nga asitudde ekiyinja sallallahu alaihi wasallama nakimujjako namugamba nti funawo otuula ti nange lekamwanange lekamwana tu nange kampeze ku busiraamu nti nkugambye funawo otuula fe tujja kusomba adikoowo ono gwe funawo oli wootuula owumule kati singa ekinja kikuba ebigere umma tuli kigamba tutya nti nabbi yali aweereza ebiyinja ku kizimbe bulooka ne zimutema ebigere bano baali balazeewo tuula wali na bwebanga nemeddwa time yakugaba mmere nga ngenda ntandika okusomba ensaniya kwata amazzi nga nfukiriza abaana bamungalo allah ndi mugamba nti nange lumutu ali mudalasa nempereza ku umma eno nanyagala kufuna jana naye so si kubanga tewali n'akatono olabikirako eyo nvuddeyo nyinze kubavubuka sebo nyabo allah tabaraka wataala yatonda ensi eno ngaogena kuyita mitendere ena osooka nojja nobeera omwana nova mu bwana nofuuka omuvubuka nova mu bavubuka nokula nova mu kukula nokaddiwa ze stage meka nnya omwana omuvubuka omuntu omukulu namukadde naye ezo stage ezo zonna stage ennya ezo agenda kukubuzako stage egi buvubuka stage y'obwana tagenda gikubuuza n'ey'obukulu tagenda gikubuuza n'ey'obukadde nabbi atulaga nti bagenda kukubuuza shababaka buvubuka bwo lwaki ntegeka bulungi na stage egenda okutubuuzibwa ya buvubuka obuto tewali questions obukulu tewali obuzeeyi teri buvubuka lwaki anti byonna bye tubikolera amazambi gonna galya anti amaanyi gamuwala yalengera omukyalo omulungi yalengera omwana omuwala wafiga buvubuka buli zambi yonna banywi b'omwenge asula mu disiko akunankani gundi tugenda mu disiko yegindi bakadde bavubuka omuntu ono omukulu atera obivaamu olw'obuvunanyizibwa abaana olina omwana ayingira yunivasity mulala wa senior 6 ngaoddamu ebyo bakubanja school fees zaako noddamu ebyo abakuze mu myaka babiwumula byokka olwobuki olw'obuvunanyizibwa omwana yayingira yunivasity agala sente ensufu ndi mukunonya sente ziza mwana kusomero kati konna kenfuna ntereka katereke kalunsambulira ali myaka gya kivubuka kati nno wano wali kalunsambulira wewa wegendereze nnyo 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 emyaka egyo kubanga n'ebibuuzo biri ako shababaka obuvubuka bwo wabukolamu ki walinga wa bagwera mu biki musajja mukulu mukazi wattu mukazi akaddiye omugongo gumuluma oba omulaza oyo omugongo guluma gwegutalagawo buli wamu wamuluma alina sukaali alina pressure alina kansa enyingo zinuma omugongo gunuma amagulu ganuma buli yafuuka lunuma mu bufunzi bamwitaani lunuma niye omuvubuka talina walwadde naako enyingo zonna namu zonna timulimu emuluma neyi timulimu sukaali wadde kapuresha
agati kanti gomye dunia eno kumbe yegenda omuti gomya omwana owobuwala bwakwata akalabirwamu naagira bwati nalaba kafesike nga kalabika bulungi ngamba se mbakoze ki naye nga te bagenda omutta beyeweerera bebagenda omumalawo naye emyaka gya kivubuka weegenderezanga nnyo emyaka gye egy'ekivubuka wakati w'emyaka 192 mpaka emyaka 40 awo wakulu bweweeyisa obubi okuva kwana mwitano okudda eri ogenda kukaba maziga abasajja basinga okubonaabona abakyala basinga okubonaabona nga bakuzeemu mu myaka ayingidde ana mwitano okudda eri yali yeeyisa bubi wano buli weeyisa obubi mu gino egisookerwako eri wakubonaabona wakati wa 28 bwewegenderezaawo insha allah okuva kwana mwitano okudda eri ogenda kuwumula bw'otegendereza okuva kwana mwitano okudda eri ogenda kukoowa nnyo ng'onoonya emirimu tekyali agikuwa bajudde envi bagala bavubuka bato kijja kitya anti omuvubuka muto olusi allah mwadde ne kasente ayina ne kamotoka alingidde omwana omuwala mwagadde amusuddewo ayagadde ono amusuddewo buli gwasowagira n'akaana buli gwasowagira n'akaana kati ajja ayingira emyaka 45 asajja kudde azimbe ne ku nyumba tayimu yakunganya baana kalikulaba batuse emyaka 78 bali gye babaleka owaali lwaki omwantu omuwa kitaawe n'ofumbirwa onokera kuoyo omwana omu ogenda okulaba nga ewahaji wakunganyawo buki bwana nobuuza yabuzaaladdi kumbi emabegakawo abadde mu firudi nga ddamu naddamu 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 no kati tayimu yakunganya bikopo byewagenda wangula buli tiimu buli tiimu batandika kunganya bikopo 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 ngolokotunka ne sikulu fiizi neddwaliro n'okulya nooloka okitegeera famiri egeze naye nga yagigeza bwatyo ate mu haramu abamu kyakola abawoowa naye nga batera kumu wawowa bwata naye buli gwatagana n'olubuto abakyala gumako nnya bwofumbe wamwawo naye abaana ojja kuswala mu bukulu ng'abaana bo bakunganye baze bakuhalireko ono tatawe mulala oli tatawe mulala oli tatawe mulala oli tatawe mulala oli tatawe mulala paka nti wai maama yali kuki ate labanga omukazi ow'eddiini bano b'emitiyana ono w'ebusoga ono w'emasaka oli kabaale oli nankani n'otubonyabonya okunganya abaana ku mukolo mu kyalo anti tubanoonya gye bali abaana ba mariyamu baabayise ha ow'emitiyana sinamufuna baana damu lwaki agenda nalowooza nti emyaka egyekifuga gimuwaga ajja kukola nga byayagala mumaaso gyolaga bikolaki bikosa tekibangako kyabuvunanyizibwa abaana b'omukaaga bwe wazaala ne bajja nga bebatata mukaaga sebo mukulu abaana b'12 ne bajja nga bali bamama 8 abalala baana baana 12 ne bamama 12 abaana 12 bamama 12 ononyaki ofaaki omusajja omuzungu agamba nti life begins at 40 ku myaka 40 otandika okuwomera obulamu bw'ensi singa weegendereza wali 24 bwewegenderezaawo ono obulamu bugenda kuwooma bw'otegendereza wali ono bukawabukaayi oba mukunyiga biwundu na bisago bwewali azaamanya bakomago badaniko okukuyiga kati emyaka egyekifuga kyakwegendereza nabbi yali ajogerako mu ahadithi nkuyanja sallallahusallama namenyayo nti washabun nashaa fi ibadati llahi taala bweyali ayogera ku bantu bagenda okufuna ebifo ebyenkizo ebyebbeeyi ku yaumu lqiyama yajja abamenya natukanaga nti n'omuvubuka
eyakwata emyaka gye egy'ekivubuka n'agisa mu ibaada. Amaanyi agandigenze mu disiko ekiro n'agasalamu layiri. Amaanyi agandisuze mu ngatto n'agatambulamu agende mu dalasa, wadirenaza akabodaboda n'agakantambulewo. Allah abategekera ekifo eky'enjawulo. Amaanyi shaitaani, lwaki shaitaani esinga kubuzaabuza nnyo omuvubuka? Byalina talina wamuluma, ekyo kimu. Ayina olususu lulabika bulungi, ebyo bibiri, baba mwana wa buwala alina figa ye, kati bibirinnyaku byetwala nga advantage. Nabanga abuuza Allah, nze nakutuma obimpe kati kankujoogo ntegeere, nakutumako mpa olususu olulungi ne figa kankujooge ontegeere. Bino byennyini by'olina byekozesa n'ojoga Allah. Era omukadde lwaki tayagala tasobola mujooga ate alina kiki? Ani anatwala oyo? Amalibu gajjudde mu kamwa, envi zonna zonna munjeru, buli kimu kyonna kikutukiweddewo. Washaabun nasha'a fi ibadati llahi taala, anaakwata emyaka gye gy'ekivubuka n'agisa mu kusinza Allah. Abakugwatuga nti hatta afuna shababahu, mpaka obuvubuka bwe bwagenda, enkanya ne zijja, olusu lwa kasikini ne kasesebbuka, amaanyi agadde galina mu nnyingo ne gatandika okuggwamu ng'ali mu ibaada. Oyo alina ekifo ekyenjikizo mu maaso ga Allah, alina ekifo kya nkizo. So si kumala kuleeta yalinga n'emyaka nga gingenzeeko kantandika okugenda ku muzikiti. Kubanga kati bw'otunulamu emyaka banzalamu gy'ensanvu eyo kampumule, awumudde lwa myaka, tawumudde lwa kutya Allah. Abamu balimira mu fildi n'awumula nga basawe bamugyeeyo haji va ku bakyala bajja kukutula, nalukawumula ekisaawe aga nti basawo baŋŋaana, naye mbadde nkyakola ki? Nkyasamba. Abasawe banzije mu kisaawe mbadde nkyakirimu. Nabala sente ziweddewo, abantu abasikulu bafuna olina kuba na sente ate zimpeddeko. Yo akisiwumula n'emyaka gigenze nali tayalinga. Twagala owumule ekisaawe oba olimu kiyingiza ddala, oba okiwumule nga byonna weebiri binti tidan Allah wange. So si amapengo gansusseeku kati mwana muwala akyananzikiza n'amapengo gano. Bagira bati nga nonna tewali aga ti malibu gasusa omungi. N'agenda mundabirwamu n'atunulira omutwe nga gwonna gwa wayiti, envi zisusa omungi, kampumule. Twagala owumule nga tiimu, buli tiimu ekulabako yala kugula wenti ebigo byenyogera bitegerekeka. Munsasiri mudalasi mbale simu gwana obuto sinza buguma okukolera gagambo ganene. Nina okusabikasabikako. Naye omuntu omukulu yenna ategera meseji enu emuyingira, nkakasa bulungi insha Allah nti emukuba bulungi mu bwongo. Akalembereza ke tunaafunamu ng'okuva ku myaka 45 okudda eri tukakolera wano wakati wa 28 bw'ozannyirawo eri twegenda kukafuna. Kitegeeza mu kuzannyirawo kuzannyira ku mateeka ga Allah tabaraka wa taala. Bwe tugassa mu nkola amateeka ge bulungi eri tujja kuwummula. Teri yali agazanyiddeko n'awummulira mu egyo emyaka, kubonaabona bonyibonyi. Ebintu ebisinga tumalako akanyama, ebitumalako emirembe, dakiika ntono wamu ova munnaar min mustashgari sharar. Olaba masikigi eno si nnene, akati k'ekibiiti kagimalawo, akati ak'ekibiiti kaba katono bwekati nekayo kyamasikigi ne kagimalawo. Yali ategeeza bwenzi buba budakiika butono, n'ogenda ofuna ezzambi n'ogyeyagalwa dde mu budakiika obuki? Obudakiika buba butono n'ofuna ezzambi bwenzi, ng'okulyetikkulako Allah alikusonyiwe, nga kiyinza okwetagisa obulamu bwonna obusigadde ng'osula mu muzikiti osala busaazi alyoke agende nti kale nga bw'onyiikidde ennyo okuneetondera ndikusonyiye. Ate ku mulembe guno wandibukayo n'agalwadde
yogera nti yali HIV positive. Oh, waddeyo okomba kamere kakuwomera, oddeyo okutulawo nokakkana nowagati bakotulo tumpomere. Nedakiika mmeka? Budakiika butono. Kujemera Allah obudakiika obufunda bwe buti kalunsambulira bwava. Ntegereka bulungi. Emyaka egyekifubuka gyetaaga kyennyo okuba mulayini, kubanga sheitaani egyetaaga nnyo, sheitaani yetaaga nnyo omuvubuka okusinga omukadde. Era diruzayo ziyitamu nnyo mangu ku bavubuka, kubanga twagenye nti omukadde agiremesa, kubanga bukaseera kukaaba omugongo, omugongo nfa kubananga omugongo, bukaseera kukola ki? Kukaaba. Omuvubuka akaaba biki? Omuvubuka alina byalina okuba nabyo asobole okumegga ne sheitan, oba si kyo ye mumegga. Mubisookera ddala attaqwa, okutya Allah. Era omuvubuka yenna atalimu kutegeera Allah we atera okufaanana bagoba eddalu, kama jaa mimbaabu salafu salihin, nga banokuba tusooka abalongofu batugamba nti thalaathun majaanin, abantu ba miteeko esatu bwebati balina kutya Allah babanga bagoba ddalu. Mubo ashab, omuntu ali myaka egyekivubuka bwaba talimu kutya Allah akola ebintu byabantu abagoba eddalu. Omuvubuka tekimugaana kujja nayogera agagamba aganene mu bantu n'abavumavuma mwenna, oga nti ayogere omuntu omulamu, nti omuntu omulamu tekimugaana kutambula nga agaziwa yenna azimba ensi yonna yemazewebiwati bikomeeno, nayambala engoye ezabagoba eddalu nga ziyuliseyulise ku mavivi, zirimu ebitulituli, nafula enviri ze nga tazisanirira nga bagoba eddalu. Nezeeranga kubanga twakula bagoba eddalu tebanaaba, kati enviri nga zeeranga. Naye gwe wadde okimanyi nti ku mulembe guno enviri ezisinga okuba ez'ebbeeyi zezabagoba eddalu. Era omuvubuka najja naziramu bwati ensi egwa eddalu yonna nti ali simaati, bagenda okulaba ngaokufaanana omuguwa eddalu kya bbeeyi. Kiki kasattakuwa Allah ebulamu, alina kufaanana bagoba eddalu era byegomba, alina kufaanana bagoba ddalu era byegomba. Olwaleero empale ya jjiini nga yayulikako kwano ku bisambi egulikako esente ezigulo zimanyigu iza sente nsufu, lwaki? Anti yabalalu efaanagana yabagoba eddalu, kubanga bagoba eddalu empale ezayulikanga tamanyi teyulisi, talina zisente zigula mpya, natambulira mweyo. Olwaleero eyambalwa bantu bayivu nayina nediguli, lwaki? Kasata banakotya Allah, amagezi gamulaga kufaanana bwatyo, agaviiriviiri gafaanana nga bwe gafaananye n'agasalasala n'agasalasala n'agazeenu n'agazeenu, olwogusanga kimidde wano bwekiti nikinyi tategera byaliko. Nayambala ebisaatisaati, ayambala t-shirt ngeringa kitete ekumi nu maviiri kyokka temusajja. Naye ng'ebigambo ebiri ku t-shirt mu mugongo obisomako oddayo n'ofuna wuzu. Bintu byonna byakutabula tabuzi ngeri omuguwa eddalu akula bintu tebitagerekeka bino bidde eno bino takuwa Allah teriiwo. Kati abavubuka bemusinga okulaba ennyo bazanya emipiira, ayinza okwekuuma okutaaka naye kyangakyanga mu bbaala n'akuba abantu nayasa amagiraasi namala naga nti mwogere sente zemwagala nze mbakuba ate ne mbasasula, eryo siddalu. Omuntu alina amagezi akula bwatyo, mbakuba ate nenkola ki? Nembasasula. Nagamba ono nanyini bala ekicupa zonna ebyatise byonna gatta ombudi n'obutebe byonna gattagataawo natula bwali. Omuvubuka yenna kasitabulwamu okutya Allah afaanana muguwa ddalu, ebigambo ayogera byabagoba ddalu, bwemunyiizaako bwemutayinza obavumira wiiki. Kati omuvubuka ate yeetaaga nnyo takuwa Allah, lwaki? Emukontrolinga ate wano toyingira, ate wano etogenda, ate wano ewali haramu,
nabanga ina boundaries ensalo salo wakoma bamukumira awe bati naye bwebanga tewali taku wallah yegazanya buki bwegazanya oba haramu oba halali yayingira buki buyingizi yetaga nyo taku wallah agenda jifuna atya mikwano emikwano gyo giri mulaini ki كما ثبت عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال المرء على دين خليله فلينظر أحدكم من يخلله نبي أتغنب صلى الله عليه وسلم الدين يتعمل أن يكون بقوانه وبرنا هو كتوه يجين لزينغا نيو وبنو كنو دمي قوان ويجين لزينغا نيو وبنو كنو دمي قوان bwe dini nafu mikwano jo nawe nakuba muki munafu watu babifaako nawe tugenda bikola ki bifaako mukwano gwo gwoyagala afuke mukwano gwo alina okubanga kusinga ku dini awujja kuba olonze ajja okujjukiza nti ennaku ziba zisiiba za sunna bw'olabanga omuntu akukubira essimu oba nakuleza meseji tulina dalasa ku masijibirali eri olunaku bweruti ngaoimanyani mukwano gwo nakukubira essimu nakuweza meseji nti omuyimbi bwati agenda kujja agenda kuyingira mu kifo gwekiti manya si mukwano gwo akwagala kutwala muliro essimu gisangulemu bulokinga akusika nga akuzeewa Allah manya nti kiki oyo Allah tabaraka wataala wajja okuyisiza buno omwekwatako sheitaani jajima egganga ngaekulumbye sheitaani jajima egganga ekitali ekyo batumegga emikwano kikulu nnyo kubanga nabbi atugenye nti eddiini yo etambulira ku bakwano bo boobeera nabo buli we banafuwa onafuwa kati ebubanga olonda omukwano weegendereze olonda omukwano nga gukusingira ddala wala nnyo mu ddiini yajja okugambako nti ekyo kiri haramu tyo nti alla aya eri mu bakara ekyo kiri haramu hadisi weeri eri mu bukhari esoma bweti kiri haramu ekyo naye kati kati gwewalonda tamumanyi nawe tomanyi mwena mulyawo kati ani anayamba munne ekivaamu kukola haramu ekivaamu kugwa mu haramu omuvubuka yeetaaga nnyo okuba n'emikwano egiri ennyo ku ddiini omusinga zibe mukwatangako ng'agenda nti aba agenda okuseerera bwe bati nebamukwata togwa aba agenda okuseerera gwe mu zambi nebakwata badde ngeyakukwata sente buno bukadde busatu waliwo omuyimbi awo upcoming bumuwe akwate vidiyo y'oluyimba lwe eba sente zaffe yaziteeka bantu banoonya kakiri kakulya mu dalasa azoba upcoming omuki kati wabanga alina agenda omukwatakamuga nti waliwo dalasa eri egindi hafukamingi gani hafukamingi wulu dalasa eri egindi abasiraamu tebalina mmere bukadde busatu nti buteeke wano ngaafunamu empeera niyo oyo alina okuba nga akuli kumpi nnyo akukwata ng'oseerera nakukwata ku mukono naye ffe abamu tetubagala nabeesa embereza anti batulemesa haramu nafunya akawala awo ate we banaamanya ajja kutandika okunyingiramu saagala saagala ajja kunnemesa ampoleza ejahannama ebyo tujja kubiraba eyo mu maaso bya jahannamu tayagala kwesembeza musajja ali ku bya ddiini ddiini ajja kunnemesa okudigida nadigida nti abulamu bwensi nga ninanyoyo buli ogera bwoti haramu buli ogera bwoti haramu ae nga tubabeera wala nga tuyoka tulooza mu tudigida kumbe twetemera kayimu obuwuka almaru'u ala diini khalilihi eddiini yeetambulira ku mukwano gyo bwe tuwogera ku mukwano tutegeeza the best friend kubanga best friend wo mu nsi abeera ogu gwateeka mu kafaako nga best friend wo alina okuba nga akusinga eddiini lwakusinga kubanga jjukira amanyanyi ebikukwatako amanyanyi era tayinza na kuyitibwa best friend nga tamanyi ebikukwatako abaako manyeenya n'ensula weakness zo weziri wonna nga manyiiwo oyo wata best friend
katulokuba nti abakusinga eddiini abajja kumanya nti ha leero ono anajja kukola bwati ngaakugamba oyo ateekeddwa okuba nga akafaako kagabira muntu akusinga ddiini. Ekitali ekyo ojja kumeggebwa. Sheitaani ekkanulidde amaaso 24/7 tekugjaako maaso. Lwaki ekkanulidde amaaso mumbeera efaanagana bwetyo? Okujja ku Allah tena kyegwiraza kirala. Omujemere ove ku mateeka ge ngayagala okulaga obulungi bw'edduniya, ate wemala okulaga nti edduniya eno nnungi ngaatutandikaweza hiyo neetulibonyewa edduniya eno ebonyaabonya omuwolandamu ngaabonyebonye n'edduniya si bwe tugamba edduniya nzibu, dduniya nzibu naye nga ali badde ddi enzibu. Ekisookera ddala edduniya gyeweesibako ge mazzi, ensozi, emiti, lumonde, mujanjalo, muwogo, ente, kati ebikoze eki? Ebyo edduniya bikukoze eki? Kitubuulire. Ensozi n'obuserengeto n'ebibira n'emiti ne muwogo ne lumonde n'amatoka n'ebyennyanja, eyo edduniya ekoze eki? Obuzibulire ddawa ffe bazibu ne tuwayiriza edduniya. Tebangako nzibu kati olusozi luli wali lukoze eki? Lwonna luyiseemu bwe luti lina kyetugambye? Ffe bazibu bwe tumala okubeera abazibu ne tuwayirizamu bannaffe. Tuli balungi nnyo mu kuwayiriza. Ffe obuzibu bwaffe buliri ddawa bye batutuma byatulimu okutereeza. Full stop. Obuzibu bwaffe buliri ddawa bye batutuma. Omwana omuwala ayambala bwati, ani ayambala ebyo? Zifiga nojira tombuulira sebo oli musajja esola zirina kuba ku mikiti zonna ttaano. Ndi bizi n'amaduuka gange, nina amaduuka abiri, nina oga monitoringa buli kaseera ti abaana tebanziba. Obuzibu bwe buli awo. Edduniya tebangako nzibu era tetulinako buzibu era wagisangawo yabaawo dda eyo gyolaba 1820 wali abavubuka nga lwo balooza bakabi baliridda wakati 1820 gwekubamu akafaananyi 1820 banna bali mumyaka gyo kati baliridda wa nabo nga balaba bakabi wegundi agende twagala ono atufuge nankani oyo tebena magezi nze mugezi webali. Wajja kujjawo abantu bagee nti 2019 waliyo abantu bagee nti nayeabo balina amagezi abo 2019 nje nga ku nsiko nokuleka abantu baaliko nga yeewuunya 2019 nti waliyo abantu. Tuliba tuliridda wa? Tuliba tuliridda wa? Edduniya terina buzibu, ffe baki bazibu. Edduniya terina buzibu ku mwana Adamu. Omwana Adamu yeyalima bye baamutuma obitereeza n'awaayira. Singa kwali kugaba diguli za kuwaayira singa ffena tulina kubanga tuwaayira nnyo omusajja oyo Dduniya tetulinako buzibu. Ate Dduniya akwanguyiza na bulamu, enyonta neyokuluma noonya kuki? Kutuzi tayimu neyetukaluganjala kulya ku kikajjo notambula ebigere bisatu n'ofuna ekikajjo n'okikola ki? Eyo Dduniya nintuka nti nzibu. Dduniya eno nzibu, simanyi na kumanya Arabi. Obu mwana Adamu anaayita atya mu dduniya enzibu bweti? Gwe muzibu. Obuzibu liridda wa? Mateeka ge baakutuma. Kaakati ngwe otegere nti dduniya nzibu, omuvubuka ge zazanyire ku mateeka ge baamutuma. Omuvubuka azanyire ku mateeka. Olaba kaprogramu Allah teyatukolera ka timetable ak'olunaku. Ka timetable ak'olunaku kalimu esola mmeka? Ttaano. Keyatukolera kali ku daily program swala ttaano just teziweza mu 24 hours bwogatta ebuseebe tukozesa teziweza 1 hour. Wenesa wabiri munnya yake dakiika ataano gawe swala ttaano buli swala ya dakiika 10-10 obudde obusigadde obulala bwwo naye nako katulema.
nako katulema mu butono bwaka kwa timetable katulema. Omuvuka najja alowooza bwa kitalo ate alina diguli, oyinza okuza yakasooka okufuna diguli. Abantu baafuna dda diguli ne bagenda mu ttaka nazo, azimbye ennyumba ya bbeeyi, alina ajja alowooza yasoose, baazimba dda amayumba, aguze Moroka new model 2016. Abantu baavugadde Moroka toli bwa kitalo nnyabo, muwala mubalagavu, zimukyala mubalagavu na langi. Kale yange ensi yonna ejagala nnyo ne figa byabaawo dda, ne babaziika nabyo, ne babaziika nabyo ne bagenda mu ttaka. Kati kalumi obuzibu buliriddawa kuteekateeka wali bwe tulaga. Ekikulu kuteekateeka wetukolaki bwe tulaga. Ngenda kuyingira mu kuswala katono, nkulaga obuzibu bwe tuva, otegere nti ife bazibu si duniya. Eswala eyo giraba na omwazi yaga nti hayya ala sala hayya ala lfalah hayya ala sala hayya ala lfalah. Mujeri swala, mujeri swala, mujeri okwesiima, mujeri okwesiima. Atwite ebigambo ebyo bwe tujja ku muzikiti eswala tugiraba, niyo okwesiima situkulaba. Era bw'ojja nga bakima nga tukasuka mikono ku matu nga tuteeka ku kifuba nga tugenda wansi sujuudu tahiyatu, eswala tugiraba. Okwesiima nga situkulaba tekubeera waawo, kuliriddawa gy'okomye okutereeza eswala mu biseera byayo n'ogisala bulungi, temulimu kupakuka, okwesiima kujja mu bulamu obwo. Okwesiima bw'olaba ng'omuntu ng'asaala awo tapakuka tabuukabuuka, eswala agiwa ttayimu, agiwa ekitiibwa, n'asaala mpola mpola, manya nti obulamu bwe bulimu okwesiima, tikikipaku. Kuba teriyinza kusala swala mpola mpola n'atuuka mirimu gye n'apakuka. Naye oyinza okulaba munne engeri gy'asalamu eswala nga supiidi eri muli, ng'omanya bwe bulamu bwe. Ne waba alya buli mmere apakuka, siku amweyiridde, ate alitonye ku ngoye, ate kakati agadde kuzooza. Toyinza kufuna kwesiima nga tunatereza swala. Halu labdi fi salatihi halihi fi hayatihi, embeera y'omwana dda musola munda gy'abeeramu bwe bulamu bwe. Bweba yawaasiwaasi agenda kubanga obulamu bwa waasiwaasi. Embeera y'omuddu musola munda Allahu akbar kipaku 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 bwe bulamu bwe. Tewaliyo omuntu akola bintu ng'apakuka neesiima. Esooka tubitereeze ebino nabyonoone. Ekyo bwekiteeka ku mabbali, najja aleeta ekigambo ekirala ekyeka byamaziga. Bulwokera esala ndi bizi ne bakasitoma, ndi bizi n'emirimu, abakyala ayuza engoye naga bwe nazivaako nensala dhuhuri, nja kunafuwa kamale zimalira ddala dhuhuri n'agikeereya amala kumala kwanika ngoye ze. Buli wookera eswala nga toyina kisonyiyisa ekya busiraamu, Allah ng'akereya ebibyo. Ng'oyiga sente nga zirabikako anti okereya eswala zange, naye nkankereya ekiki? Kubanga gwejjukira nti byonna byoyagala abimanyi, byonna byoyagala abikolaki? Abimanyi. Yarabbi myaka gino andibadde nvuga kamotoka, yarabbi myaka gino gyali muzigo. Buli wookereya eswala anti okereyeza ebyange, nga naye akereya byoyagala ate abimanyi bulungi, amanyi nekyosinga okwagala ennyo n'ekiddako, tabimanyi olowooza? Abasajja babuze yalafumbirwa, nze gwolaba natuka namala dda univasite yalafumbirwa, abasajja sibalaba. Tereza eswala, tereza eswala.
kakati ekyokuyiga ekiri awo pulogulamu zaffe ezisinga ffe tuzigereya ffe kennyini ffe tuwekereya naye jjukira gwe bwokera eswala yetakosebwa tuyinza omukosa nti okereza eswala naye bwewakereya ebyoyo akunakuwaza onakuwala era okosebwa wane waffe ebiseera ebisinga omuntu agenda okufuna ku sente ezizimba ku maka agategerekeka myaka 65 nkaga mweji nga loka tuyita yingira maka gamalamu ebiri nkaga mumusanvu nga tumutekayo magombe ono oyo akayingira maka ge nti yafudde apuresha ekiro tugenda muziika yetuyita lulini tulya nemmere nga yingira maka ge yoyo aha yoyo tugenda mumutekayo leero puresha yamukubye adde ayina puresha bulijjo abituwa leeti anti nange eswala zange zisala kiki late bw'oba oyagala ebintu bijje mu bulamu bwo mu tayimu obyagalira sookotereza eswala zange nange njabye kuba mu tayimu kale akamutuka ngako nekadde muvuuga okadde mukaaga kubanga tuyakavuga oyo mulabu wetwenkano egimyaka egyange gyeyoyo naye nga aweza akamutuka nezigula akabaisikolo tazirina akabaisikolo kano talina zikungulayo yerijja kumuka miliyoni 15 kukereya kasita okereya nga allah akereya ebibyo ebigambo birabye tuba tukyali awo nagenda aleta ekirala ate nga kizibu nnyo kisinga nebino byonna kiruwa bwekakutandanga nogatta essala sinasala dhuhuri nenja gisala naswiri nkyali bize tangira nkola ebyange nojja ozigatta tolina kisonyisa toli wa safaari toli mulwadde nga naye abigattira ebiki ebizibu akutega butezi nga gina bigattira ogati rabbi nyomwana mukyala bagenda mulongoosa bansa emiliyoni emu sizirina abaana bagoye school fees landlord ataddeko kufulu sinabanga bangu bakumulimu myezi esatu sikyakola n'omutunulira nga nti yarabbi ono nga byonna ebikuŋŋaanidde kuye ebizibu byedduniya yonna naye nga gwotunuulira n'emitwalo 10 tagirina mu nsawo kyokka ebizibu biri miliyoni 5 biseseetula abimugattidde so nga luwo bwosaala nga allamwako ekyeki kiki omukyala bagenda mulongoosa bansaby akakadde kamu netukanoonya n'akassaayo ebamulongoosa netutambula netutambula abaana abagoba school fees nga jjamuwako ekye waliwo gwe babigattira haya ala ssala haya ala alfalah mujje eri okwesiima okwesiima bwotereza eswala okwesiima kujja mu bulamu bwo buli woogizanyiramu n'ogikoleramu katemba oli nanyi tulabikako swala ayina bwazaagala tolina zisala gwe nga bweyagala olina zisala nga bwazikola ki bwazaagala omusajja yakola emmotoka mu japan n'agisaamu ebintu nti wano wagendawo mazzi wano mafuta wano oyiro si bwe guli bwato wajaagala osobola bikyusa n'ogaa nti wano wadde yagamba mazzi zekanjewo oyiro era etambula oyina kikukola byajagala nga bwajagala ewagenda amafuta ngaokagula bagatiramu eribweru ate era webera ya diesel notekamu petro tetambula ovudde ngaoli bwajagala kati butya bwabanga omwana adamu munaffe tubikola nga wabyagala butya allah tabaraka wataala eswala ettano ziyakussaako ayina bwazagala so si zisaala nga ggwe bwoyagala sina kadde kyali bizine bakasitoma sina kadde nkyali bizine bakasitoma naye yakutonda alina wakwetaga essaawa zino nti nze mala kulaba bakasitoma bange kale byendulayo bakasitoma takugaana ye naye nekakutanda emmotoka wagenda amafuta noyomu amazzi teddayo nakwaka egaa ti atonderako olugezigezi naye nkankulage nti nange ntegeere teddayo kubaako kyekola naeki ekirika busirisibwa eti wefudde kagezi munnyo nti ee kale olina bitereeza ngaeyagikola wabyagala
abamu balina piki, wali wagenda funa, wali wagenda oyiro, wali wagenda kiki, obikyusa etambulayo. Eyagikola watu babyagala, eyakukola watu bayagala eswalazi. Niyo okwefula bakagezi mu nnyo, etubiseseetula bino nobizeeni, bino nobizeeni. Kyokka ekimalamu amaanyi, oli omuntu agenda n'akereyo eswala, ekyo kimu ogwo musango. Naazigatta, naasala dhuhuri, naasuli ne magaribi, ogwo nagwo musango. Najja ayongerako ogwokusatu, ng'azisala supiri etagambika, nagwo musango. Amakulu byonna nga ebyamituma ayonoonya ebyonoone. Azikereeza musango, azigattise gattise musango, n'agenda zijjamu sipiidi gavana bwamaliriza n'awanika emikono nti ayi Allah mpa ku maali nga byonoomaze byonoona. Tekuliiko n'ekyo kyatereezezza asaba kiki? Wafu bundi bubi mpa ku maali, mpa ku maali obwavu bunuma, byonna mazo byonoona. Ebyo nno byenjogera byetuwangaliramu. Tokkirizibwa kugatta swala zisukka bbiri, bakoma ku swala bbiri okugatta. Tugatta se, tugatta ssatu. Bw'obanga ofunye ekisonyiisa ekya shariya, tukoma ku swala ezi, togakutandanga mu bulamu bwo n'ogatta swala ssatu. Tekirikirizibwa. Ate era tugatta zakkirizibwa okugattibwa. Kama jaa anhu sallallahu alayhi wa sallama annahu jamaa baina dhuhri wal asr wa baina al maghrib wal isha. Nabi yalinga agatta nga ayina ekisonyiisa nguwa safaali, agatta dhuhri n'asiri kubanga bwe zitambula, ne magaribi ne isha bwe zityo. Tokyusa lujegero olwo nojja ogatta asuli ne magaribi nedda na eswala ez'emisana tezigenda kiro. Dhuhuri n'asuli yaddi era tezigatize ne mumisana. Singa obawo ebisonyiisa tekakutandanga nodira eswala ez'emisana nozisala mu kiro. Kati nga asuli nadde bize, nabadde bize neyiteka ku magaribi nedda. Ate todiranga ez'ekiro nozitwala emisana nga subuhi enasigalayo mu kiro. Ez'ekiro zakiro, ez'emisana za misana. Gwanaggomola musango munene okubiseseetula. Ngenzeko mulayini yeswala olw'ensonga nti darusi yaffe nagenza okulanga ekwatidde nnyo abavubuka bangi abalowooza nti wantu ajja kunoonya maali ate nga si yatuleeta. Wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun. Nze Allah wamwe gwe mulaba saatonda majini na bantu kunoonya maali, saabatonda kubeera baserebu nabatondera omulimu ogwo kola njagala ibada. Ekyabantondesa mumbere ku nsi eyo kukola byenjagala so si mmwe bimwagala, fe tukola byetwagala. Natugamba sallallahu alaihi wasallam nti adduniya sijinul mu'min wa jannatul kafir. Omukkirizi omutuufu embeera ze mu duniya ebiseera ebisinga alina kuwangala nga musibe. Naafaanaganya obulamu bw'omusiraamu mu duniya muno n'obwomusibe mu kantu ako bwetetaaya. Omusibe yeetaaya? Omusibe kyagala kyalya? Omusibe kyagala kyanywa? Gwe byokunywa byonna obinywa? Buli kicupa gye baleeta mu maaso onywa? Wekakutandira buli kicupa ekusala mu maaso ginywa oba tokyali musibe? Wekakutandira nti buli nnyama yonna ejja mu maaso gange nze njirya temuteri eri haramu, twekigeza tuli musibe wetaaya? Era wootegerera nti twetaaya otulo bwe tuwoomera nga taga nti genda ku musaala. Omusibe saa zaagala zaazukuka? Omusibe azukukira ku ssaawa za bakama be ze baagala yeffe. Otulo bwe tuwoomera ku subuhi genda ku musaala. Otulo tungi ze tumukuumira nnyo nkyagala kwebakamu kaakati nomunafe ofuse bboosi tokyali musibe.
ofuuse boosi, tokyali musibe, boosi yazuka zayagala, naye wano oli musibe, vaayo. Abavuka batuddeawo banyumya banyumya bagende bazina magalibi, emboozi badde ewoomye, wetugikomya kiki swala. Omupiira gunyinyitidde eri emu ziro, naye abasajja banyiga esente bakubayikolayiza bazinye. Bakoze ki? Omupiira gutabuse emu ziro, naye abasajja babanyiga okukamuluka esente bakubayikolayiza. Sajja nga genda Allahu akbar, Allahu akbar. Wetugirako sikuliini kiki? Tuli basibe. Tetwetaaya bwetaaya ebikwaga byetukola kati essaawa zino bwetwongerayo mu maaso tuba tubuuse amateeka. Yenna aneetaaya wano tajja kwetaaya eri ku kiyama. Tukkirize wano tubeere mu kanyigo tume kwetaaya, tujja kwetaaya wa? Naye buli yeetaayiza wano eri teri, tojja kwetaaya mu bifo bibiri. Solaatu subuhi Allah najja agikola ngaotuwe tusinga okuwoomera. Otulo tusentalingira nnyo mu kaseera ako nga bazinye subuhi awo. Ye nekakutana n'owulira omwazinyi oba nga atebakangako ate nga gati kati vaayo ogende osaale. Vaayo. Akamugambisa nti eduniya eno yayagala okufaanaganamu ekkomera ku bakkiriza. Lwaki? Tebeetaayiza mu budde bwabwe. Weyandyagadde okukola bino nti ate swala etuuse. Weyandyagadde okukola bino nti ate kakati budde bwakyo. Asanze ku byokunywa biri ku mmeeza nti ebitobikwatako biri haramu. Ate biri haramu kinga abantu babinywa nti wadde babinywa naye bino bitokkizwa kunywa bino. Byonna tubinywa. Wegenda mu supermarket olegaggyayo ekicupa linoosaana kulonya olabe. Kisoboka? Babuze bubuze nti hajjati abadde kibannange. Wajjati anyweye ekicupa. Olamu okwata bukwasi egifaanana ensi neyeraliigirira. Musajja omusira bula bicupa gyakutte. Ee, si yeyo zifaanana bufaanaganye, badde beeraliikiridde. Kulwaki oyo musibe takwata buli kimu. Ateekeddwa okunywa byalina okukwata, ajja kunyiza bakama be. Muvubuka ssebo, wano wetuli bwetu wetufaanana. Myaka gy'ekivubuka Allah gikuwadde amaanyi gakuwala, alhamdulillah olususu lulina, oluusi n'akasente kakuwadde. Abala agenzeko musize wabweru takuwa Allah, okutya Allah kyekyebbeeyi kyo. Attaqwa wal imaanu, okutya Allah n'obukkiriza. Imaani ne takwa biri bibiri era byawukana. Al imaanu obukkiriza, abamanyabo batulaga nti ekyo kyowulira ekikugamba tugende mu dalasa, ekyo kyowulira ekikugamba tugende tusaale ye iman. Ate takwa mu kaseera ng'ogenda okugwa mu zambi nogenda nebino Allah tobyagala bino ye takwa. Era kyowulira takwa tebagiraba. Era nabbi yali ajogerako yatugamba nti attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna wayushiru ila sadirihi thalatha. Okutya Allah kuli wano, okutya Allah kuli wano, okutya Allah kuli wano ng'alaza ku kifuba ky'emirundi esatu. Ani sallallahu alaihi wasallam. Lwaki alaza wano? Ebiseera ebisinga takuwayo weyekolera situbaayo, kubanga ebiseera ebisinga omuntu wagenda okugwa mu mazambi tewabawo banne. Abawo n'oli bwe yayise babiri. Takuwa y'embeera y'omwana adamu ejja nemuleta okuguma ng'agenda okugwa mu zambi. Ate zambi tegatera kuba mu lujjudde, gaba bali eyo kiro mu bukolido mu buzikizazikiza egyo gabeera. Kati takuwa lyo terabiika eri wano. Bwe batimu ya mupiira takuwa yebeera kiki? Yeya center back tebatuteeba. Abazibizi ba defenders ye batakuwa, si kulanga batuteeba temukkiriza okuyisawo omupiira nga okulumbye. Sheitaani ekulumbye ne zambi, takuwa ye nesobola okudifendinga neeremeramu ega nti nedda. Ate imaani bye batebi abatuyigira goolo
kubanga imani tugenda tusala emagaribi mu jama, nze sikyasala sula etali mu jama, sala zange zonna njagala mu jama. Imani ekulumba ibadati, naye bakulumba wabula byombi birina akakwate. Byombirira ekimu bwe kinafuwa, kinafuya ekirala. Olina okuba ngaobalansi nga byonna ekimu bwe kinafuwa, kinafuya kiki? Bwolumba imaani yo bwebanga erumba nnyo ibadati, nerumba nnyo ibadati, nerumba nnyo ibadati nga difensi enywera, bagenda okulumba nga tonyenyezebwa. Naye imaani yo bwebanga temuli, buli kimu kinafu, buli kimu kinafu, bagenda okuleeta amazambi, batuuzaako matuuze bati, bafitingako mafitinge kuli bwe baba ani teriini omumu, teriiwoni senta baka nkalu, tewali muzibizi n'omu. Emyaka gino egy'ekivubuka gy'olimu nkuutira omwoyo gwange n'ogugwo okumutegeera Allah tabaraka wa taala kyatwetaagamu, tumumanye ogidde ku mirembe nga media houses nyingi, masimu, WhatsApp, Facebook, Twitter, maledio, mativi, njagala osike ekifaananyi ky'abasajja bali yavanga kusala solat isha ku muzikiti nadde waka nga mu nyumba temulimu lediyo wadde akasimu wadde TV, abasokawo balongofu nga mu nyumba ye mulimu baana be na mukyala we, birimu esajjuka. Otunulire ekifaananyi ekyaffe eky'omulembe guno, ogenda okuddeeka olinayo TV tonnagiraba, olinayo amawulire, olinayo katandika butandisi, olinayo essimu tunaakirako ku WhatsApp zo ne rediyo, wali okuruga mu gyona okulya ey'obufuzi ku rediyo tonnagikwatako. Kiki ekitwetera solat subuhi tulema entertainment system, amasanyu ge tulina mu nnyumba yaffe? Osanga atenda muyudaaya nagenda tusetingira embeera, omuvubuka otandika okukola sente kyasobola okuleeta ewaka byamasanyu, nagula TV nene nagiteeka mu wali, nagula agazinda gaba ogula galinga laddu nagateeka wali, nagulirako ekiredio kimanyi home theater nakisa wali, naga kati awo nfunye obuweerero. Bali abasajja yaddanga ewaka nga zigenda okukola ssaawa ssatu ez'ekiro nga yeebase, talina mukimutawanya neki kyobula basalanga solatu layini. Naye fudde waka ngwena essaawa endala nnya ez'okutuulaawo, kati layini onoogisaala otya ng'obaseleeti? Allah naddira essaawa ezisooka mu kiro nga zez'okwebaka, era omuntu yeebaka ku ssaawa ssatu nnya ttaano aba yeebase bulungi era yeebaka, kubanga buli ssaawa gye weebaka mu ssaawa ezisooka ekola essaawa ssatu. Buli ssaawa emu gy'oba weebase ezitowotwotwa ssaawa ssatu emu, naye bwe zimala okwera musanvu munaana okudda eri, buli ssaawa emu oba weebase eddakiika asatu. Kiwekigeza olina okubakira essaawa nnyingiko. Ddayo ogende ogezese obudde bwo olabe nga jakubujja kwa zina wo oli abimanyaje, ofuneyo olunaku lundi webakako okusaawa nga ssatu nnya ttaano, ssatu weyingira obuliri zigenda okwera munaana oba tolina tulo, kubanga webaka essaawa ssatu baba base mwenda, kubanga buli mwezi wa ssatu. Naye ffe tulwawo mvubuka ha ayina okulaba katandika muki butandi situliriddawa, si bagamba bwe bati bwamumala asooka katali ku nfuufu nagateeka wayo nayingira katandika buki? Kakati solati subuhi aligira bakooyo yebasereti otutungi nnyo, era aliaga ti kaitwakebakawo obudde bukedde fe bakateekawo oluba essaawa tuba twebaka ntono, essaawa entuufu ez'okwebaka zezisookerwako eno. Era bwewoze baka ezisokerwako eno ofuna emirembe mingi n'okuwummula n'okulyamu n'ebirala. Omuvubuka wemanyiiza okwebaka nga bukyala,
nina mukwano gwange obita Coach Musa owa mupiira, nze musaazi waffe najja nankumbi nyumba muli awo ku muzikiti newajja abazanyi ab'emipiira namugu agenda webake ngati twakava mu magalibi omugamu tya yebake yaŋŋamba nti buli webaka nga bukyali asamba bulungi omupiira alinda wumule nemugamba nti wangisebo tikasita yebaka nga bukyali enkya nga tulina match agasa era bagobarewo magalibi olugga mugende anti abasinga si basiraamu mugende mwebake sidamu kulaba mukibuga sidamu kulaba ku luguddo lwo naddayo eka webake nemugamba nti wekitebo kiri nti webaka nga bukyali awummula bulungi naye webaka leeti atuuka mu kisaawe nga tabiraba naye ngaebyo jasiga duniya muzanya kapiira ebyo bya duniya olwa akhira olwo akhira omuvubuka yina gyava yenkana mukyala mwami alina okukimanya nti ebbeeyi ye yakikufula okuba nti oli wa bbeeyi ku duniya ne ku akhira kisanika saa mwenda nga bukya era simanyiyo omuntu wa bbeeyi mu duniya ne ku akhira nga wa bbeeyi nga saa mwenda bamu buliri kumi buliri kumi nemu buliri kumi nemu kitundu buliri simumanyiiyo ezo essaawa tebazebakiramu esaawa allah abagaba riziki yenna ayagala obwavu ezo esaawa webake yenna atayagala jjana ezo esaawa webake newabeera bookisa nga ali kufuuka champion mu bikonde saawa 11 musanga ali murodi waaka alinyansozi obwobudde obutuufu bwetukoleramu emirimu bwebwo simanyiyo musomi wayirimu nga musomi wayirimu mulungi nga saawa 11 aba akyali mukikunta simanyiyo musomi wa Quran nga soma Quran newooma nga saawa 11 aba muwuliri taliiyo kubanga ebbeeyi y'omwana adamu mukyala mwami eri mukaseera allah akalayira naga nti wasubuhi idha tanaffas akalayira mu Quran wasubuhi eyo wa wayita wawu lkasam wawu yakulayira ndayira obudde bwa subuhi awo nga subuhi weyingirirawo buli webusa bwe buti eyo empewo gyebusa agirayira lwaki agirayira yabbeeyi ddagala ddagala lyamaanyi nnyo gyetuli ddagala allah nakola omwami nga talina mbeera za mwezi zingeri zabakyala sibe guli mukyala buli mwezi alina sisitimu ye yeyozaamu neyeyozaamu bwati era kyolayo omukyala tiyamugamba agenda ku muzikiti kusaala subuhi gwe naga agenda ku muzikiti osaala subuhi wetaga akawe waako omutima amawugwe akibumba eyo nankani ogani zi zonna eziri muno munda zaga akawe waako ddagala ddagala lisufu nnyo ku bintu bino ebiri muno obwongo okuba ne nashat mubiringa mulamu bulungi era omwami ng'asala solati subuhi mu jjama nagisalira akabanga nayingira emyaka 7 ne baleetewo omwami atagisaala omwami asala subuhi mu jjama ne baleete n'omwami nga naye tasala subuhi bonna ba myaka 7 nobakwata boti mu ngalo ziba zanjawulo ziba zanjawulo ono aba kyalina fiziiki olwakawe waako ate ono bwemukwatamu ako wayi mwana ngu nonkutula kukwata mpolampola nze ndiganyegenya allah ogamba nti wasubuhi idha tanaffas alina amakulu gatadde kikyengezaako kutegeeza wano kukeera ummatu muhammadi salla sallam siri bantu batulo 6 hours zikumala va mu buliri tuene tukola ebirala kukeera abdullahi ibuni abbas yasankana mutabani we nga yebase nga subuhi yakaggwa bweti namubikkula namujako ebikunta namugamba va mu buliri atanaamu fi lwakti allati tukassamu fihi l arzaq nambuuza nti oyinza otya okwebaka mu kaseera allah wagabira riziki yali muvubuka nga akuze kuza emyaka nga 192
atanam fi alwaqt allati tuqassam fihi alarzaq, webaka mukasera Allah magabira riziki ugavayo mure mvuka namuga sine byakora tuwebaka suma Quran suma adhikari ubude buna gwako bwalizi kyogende webaka saba ngasa tunya ugenda webaka niye kumacha yemugana eri wa fimu Buganda tuli olugero lugamanti ensibuko yobwa roto kumacha yensibuko yobwa saa kumi ochali mubulili mbono gagawala saa kumi ne mochali mubulili mbono gagawala bonna banonye dunia ino jifuna babazi kusedda chokka ate bwekituka kuba banonye jana ate babazi kusedda mabega naye n'omusomesa wange wa Qur'an ebuwarabu eyo nangamba ntitujja sumanga Qur'an ngebuli sawa bbiri bazine subuhi ninga n'omusajja talina magezi kijja kiti ekyo kisoboka ngebuli sawa bbiri bazine solati subuhi wetujja osomeranga buli kanaku nga magezi gange nzira tekiriyo nimuga nsisula nanga agenda sijja kugasa genda ononye abalala nagenda okwetegereza nenzikiriza ng'okutuukawo nga batandise saa munaana nga balala batudde dda basomedda bamaze dda kubanga bibaka sawa ssatu nnya taano mukaaga musanvu nibibakire sawa nnya twagee nti buli sawa eziba sawa meka ssatu ssatu essawa ennya eziba sawa meka otulotu essawa ekumi nebiri oba okyakola kimu buliri buli webakanga bukyali buli sawa emu babasemu tuta sawa ssatu kiba kiregesa wetaga essawa ssatu webakutuluta sawa mwenda essawa endala zonna ozikulimu ebirala okubeerawo ebbeeyi mu duniya ne ku akhira allah tuga nti inna nashiata llaili hiya ashaddu waqu'an wa aqwa muqiila akadde ak'ekiro kekasimu nga bw'okoleramu ensonga zo zitereera nnyo akadde ak'ekiro bw'okoleramu ensonga zo zitereera nnyo lwaki wano emisana tusiba tutawuka n'okowa omubiri n'obwongo bwewebaka biwumula kati ogenda ozia okukawa ku mwenda buli kimu kiba kiva kuwumula mwali mugenzeko ku luzi nga mazi gasiikuuse otuka ku luzi nga mazi gakoze eki olina kusooka kgalinda gateeke kati ffe emibiri gyaffe n'obwongo emisana olwokuba tunoonya riziki bisiikuuka obwongo busiikuuka niyo ogenda ozuuka ku saawa mwenda buba buteese nga buli kyonna kyokola kitambula malidaadi era bahafidhu lquran bakwata obwo budde kubanga buli kimu kikoze eki niyo wedddeno waboda wataxi buli kimu kisiikuuka siikuuka nanoonya ejjana awo eri waffe mu Buganda munasonyi ogeza ennyo eri wadde newano ate waliwo Baganda anti engero nzibu bagenda ne bazaala omwana waka nalimu okwavula nalimu okutambula bamukola batya ani ampa ansa d bamukeeza mu mpewo bamugyamu esaati bamukasikasika ku muddo oguliko obunyogoganyogoga nekakubindu nekaleeka wiiki ezi ng'akola birala akawo kamukoze eki omwana yakonzibye omwana akonzibye mumujje wabweru mumpewo kumaky olabe ekibakubisa ku busubi buli kubako amazzi aganyogoga ate aga amazzi aganyogoga eyempewo yekumakya yegaleeta wiiki bbiri nga oganizi zonna zitandika okukola bulungi zino zikasuka eno amawulire zino zikasuka eno meseji nga atandika kwavula dduka misinde akuba kapiira nga tweyongerayo mu maaso aba tena mpeke neemujamize naye empewo yemuyingiramu ekinjogeza bino byonna sebo nennyabo okulaga nti olina okukeera abatusooka abalongofu batugamba nti twayitanga ku mizikiti twayitanga mu mayumba nga tugenda kusala tisubuhi ku makya nga buli muzikiti buli nyumba gyoyitako mulimu amaloboozi agasoma Qur'an
agabashara nabami buli nyumba joita ku mulya uliya mudibozi soma Qur'an obali to tuliya mugachi ziredio ziba zasuzye kunga zigunda miziki zo uliya oita ku nyumba nga mulimu ziredio zasuzye ko zikubamiki bali baitanga ku nyumba uliya Qur'an bazu kusedda bonna betogerano kukera yo mchalo za alibali yani ya gaba chala nisolati subuh wena jisa langaleti nabi ya wagamba ani uwa seka yu wa ya gali wakule inna salata kanati ala almu'minina kitaba mawkuta anu munafe isulaji uza njira kweyo jolaba ya vada ninda ninda nga wakiza wajisari ya mutaimu guwa kasuko kulaba bitabula bwo kwa takasoko okulaba yekka gwe wekka atabula tabula ebintu zino nazize zino nazize naye okubedda nedda abakkiza bakisalye mu tayimu okukeera nabbi natugamba sallallahu alayhi wasallam nti la yazalu ummati bikhair la burika ummati fi bukuriha emikisa gya ummino giri mu kukeera yali musajja mukeeze era yakubiza nnyo abantu ba umeni okukeera kubanga byonna byeweetaaga biri mukukeera biri mukolaki mukukeera omuntu akeera tasalwa akeera talina kimuluma akeera bamulamu nnyo olw'obuludde obwakeereramu obwo abajamani bakizuula nga abantu balina endwadde z'emitima bwebaza okusamu kusawa nga 9-10 ne batambulatambula bafunamu ku buweerero era nga amalwaliro g'emitima bwezuula saawa 9-10 bajja baza okusaba abalwadde bonna batambuletambulemu mu kompawundi betololetolole bakomewo bebake ffe nga bakitugamba dda kubanga olina okuzuukuka ofune wuzu amazzi gannyogoga ofune wuzu ogende ku musaalo otandika okusaala abalwadde b'emitima bonna babaza okusa malwaliro ekiro kiti waliwo eddagala lyebazuula liryawo tolina kyomira obula kukutambulatambula mu booti ako obone ekirwadde kyokendeeza byonna allah nga wabitulagira ddagala ate nga wabitugaana butwa buli wookula kyeyakugaana manya obanga nywa obutwa ate buli wookula kyeyakulagira manya obanga mira eddagala eriwonya akalwadde lamazani tetuli wala siwe guli eryo ddagala tugenda kuyingira mu malwaliro tutandika kwejjanjaba ddagala nga guuka ennyigo wejjanjaba buli kyeyatulagira allah waffe tabaraka wataala ddagala erijjanja nga tunatunulira mpira zinfuna mu kusiiba na kusaala oba osoose kwejjanjaba gwe kennyini oba osoose kukolaki kwejjanjaba ate amazambi ge yatugaana nga tunatunulira emisango gyogafuna mu maaso ga allah oba oyiwa butwa mubiri gwo ekyokulabirako ezambi y'obwenzi zisesebbula omubiri omuntu atandika okulaba emyaka n'alabika emyaka gyetatinatuuka nga bayogera emyaka tukakasa nti gyejo ng'ali mu maaso agamba 32 naye ng'alinga ow'enkaaga lyono n'omubiri ezambi ly'obwenzi lyono n'omubiri kyokka ekyewunyisa allah waffe yayawukana bano abenzi bebakola nabali muhalali bebakola ate bali tebalina kyebaba bibikola byebimu naye ate bali tebalina kyebaba bano boononeka ezambi ly'obwenzi lyono namagumba lirwaza joints lirwaza joints agenda okuyingira emyaka 32 nga yogera endwadde z'abantu bemyaka 7 banega bamugaa nti kozi wagabi n'emyaka emeka nti wegiti nti ere endwadde nga tebagirwala eyo waliwo yalwala ekirwadde nga emyaka gyayogera ne bamugaa nti egyo emyaka bwoba olwadde obwo obulwadde tugenda kukujjanjaba nababuuza lwaki bujja kuwona bwokka yali abbye emyaka nagamba nti abanange munyabe munzijanjabe sijy egyo emituufu egiri ku mpapula nagikendeeza bali batugenda mukwataka nti abazungu bamanyi baali bagaanyo ngaali mu maaso.
agamba asatu mu ebiri naye ng'alinga wenkaaga lyonoona omubiri esambi ly'obwezi lyonoona omubiri kyokka ekyewunyisa Allah fe yayawukana bano abenzi bebakola n'abali mu halali bebakola ate bali tebalina kibaba bibikola byebimu naye ate bali tebalina kibaba bano boononeka ezambi ly'obwenzi lyonoona amagumba lirwaza joints lirwaza joints agenda okuyiga emyaka 3 mu ebiri nga yogera endwadde z'abantu bemyaka 7 baniga bamugamba nti kozi wagaba ina emyaka emeka nti wegiti nti ere endwadde nga tebagirwala eyo waliwo yalwala ekirwadde nga emyaka gyayogera ne bamugamba nti egyo emyaka bwoba obulwadde obwo obulwadde tugenda kukujjanjaba nababuuza lwaki bujja kuwona bwokka yali abbye emyaka nagamba nti abanange munyabe mu nzijanjaba esijja egyo emituufu egiri ku mpapula nagikendeeza bali batugenda mukwataka nti abazungu bamanyi baali baganye nti weyina emyaka egyo gyoyogera ekyo ekirwadde kijja kuwona kyokka nagamba nti aa emyaka nagisalako nali njagala mu nzikiza enzije nentendezaako naye siyina ekyo nga kirwadde kiganya okuwona amazambi butwa mu mubiri gwaffe obwenzi bwonoona enyama bwonoona ennyingo bwonoona obwongo bwonoona amaaso n'oziba amaaso mu bukulu buta senses nyingi mu mubiri gwo olwokuba nti bano bamuvubuka muto tulina kyowulira omubiri gukyalina amaanyi guli zisitinga buli ekijja babikuterekera bagamba nti omuleke yewujje ffe katumutereke babikuteera olwo nolwokubonyabonya batabani bo okutwalanga mu malwaliro oba muzeyi tumutwaliwa bage tumutwala e Germany nebatika nebanonyeza eza tiketi nebakutwala e Germany nebigaana nebadda tumutwaleko America kati babakyali bagamba nti wa Buyindi yesinga eddagala mu nsi yonna nga bakyusa bagenda Buyindi ekyo bagamba nti mundeke mugende mulye sente zammwe nze manye byenakola mungu wange tosula kibagamba byenakola mungu wange mbimanyi kati bikomyewo awo kali adda kadda dda yabikola dda bimuteegera bidda oku kati no omuvubuka ebyo bimanyi byonna nti emyaka giri 45 okudda eri enyingi ezo okusigala biidhini nanga zikyali nnamu wegendeza mateeka Allah kati ojja tukaabira omugongo jama nasanga omuvubuka adira akatabanike kamyaka nga mukaaga musanvu buli kanaku kalina omulinnya omugongo buli kanaku kalina omulinnya nekatambulira kuno afunemu kubuweerera ogumulumu okamala kati bali bogera luswahili kamugamba nemekyoka kila siku kanyaga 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 akananga kamugamba taata nze mbikooye buli kanaku linnya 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 nze mbikooye nange nnebyokukola agala genda vuga kagaalike nentunulira musajja mukulu sino muntu mukulu kiri awo myaka 37-35 balina omulinnya omugongo akaanake guweddewo yali avuga kagaali kange buli kanaku ngu ate bwalinnya alina kulinyirira kikangaana bwalinnya bwagenda bwalinnya bwaddeni bwalinnya bwaddeni nekamugamba nimekyoka kila siku kanyaga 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 nenga nti aha omuntu aba alinayo bimutamye si yakutuma okola amazambi go nimbuuza we yalakukola kinya yali avuga akagaali kange kaakali ate aŋŋamba ninnyo omugongo endwadde zikutandikira mu myaka okwegenderezaako olaba disikeeza abantu zibagenda mu ekiro byonna bikomawo mu bukulu ojoga Allah kati naakulinda nojoga abaana baffe mujoga abavubuka mugenda mujagira ku baana baffe ab'obuwala nosubiza ono muwa nosubiza ono muwasa nosubiza ono muwasa nosubiza ono muwasa bonna nosuulawo n'ogenda tutye ku Allah tabaraka wataala ojja kuzaala naawe ababenkya babasuubuzi olwokunvuuka inaakasente buli muwala yenajja amusubiza omuwasa babakyali awo bagenda okuwulira nti yewasiza amino weegindi tinga ate nze yansuubiza ne bakaba amaziga bakazi batu kaabya abaana babanaamaziga nabo bajja bakaabya ate kyetozali bawala
gwe gireka nnyo abaana fe bajoogi oze weegonza tukwadde muwala waffe omutudde ku muzigo omutaddeawo omuleseyo tokyali nnyawo olese afunye olubuto yenna amyukiridde afuse na yero talina kyakulya asesema mulwadde talina sente zimutwala mu ddwaliro akuyigga buyizi okukulabako obulabi akunoonya ku mulimu neweekweka avuddewo wano jja musanga kudduka bwekyo najja nouvaawo lwaki ebyo byokola obifunamu omusango ekyo kimu ekyokubiri bajja byokola abaana bo ekyo jja kuzaala bakule babawase otyanga Allah tabaraka wataala nojjukira olunaku lwe wajja ewaffe nga weegonza nogamba musajja mukulu nti masitula oyo mumpe muwase musajja mukulu nagamba nti akalenzi kano nga kalisinga akempisa kambaleke bagende jjukira musajja mukulu oyo omwe ku kitiibwa jama jjukira musajja mukulu oyo ogenza okulaba masitula oyo ngaomusajja omukulu yamutaddemu sente olusi amusomesezza n'olugoye lwamusanga ayambadde ogamba nti omuwala ng'anyirira oyo omusajja mukulu yalugula naye kati omufudde atalina magezi ate omuvubuka omuto si yona gyenti gyempita bawala banjagala njagala njagala nfuna n'omulala si kyekyo omusajja omulunyanja akugamba bamala okukwata bati ekyennyanja mu ngalozi mu nyanja ba mujuddemu ebyennyanja n'ebibye kino kyalina kyayita ekike kikwatika yaawo kikwatikayo mumazzi tulina ambasada owa Uganda mu Saudi Arabia twagina omukyalira nga alina ekidiba kyekyennyanja wakaawe nasibawo emitwalo ataano bw'okwatamu ekyennyanja kidiba si kinene katono bwe kati tosobola ng'olinnyamu amazzi ne gakumaano nga mukiwatu n'okukabooti tosobola kukwatako neki mumazza supiri gyebiwenyuka tesobola naye ngalo bwoto kikwata niye omuvubuka omukyalo ono gwomaze ofuna kyekyennyanja kyokutte bali tulaba nti bangi banyirivu nirinda bagae nti yange omukima waabwe kajja kukujjutuka mpozisi ngaogenda muharamu naye nti yange omukima waabwe batuule saidi yeeri batuule nawe gine tiimu yomutuuleemu ajikayo naye tujooga abaana baffe abo bulaba ojooga abaana ba banno nobasuubiza empewo noyitako n'ogenda teweerabira nti nawe ssebo enja kuzaala enkya bakule babakabyenga amaziga nga guba guli awo waka obuze masitula okabira ki alime kukugamba obuze mamasitula nti masitula enaku zino ngaawo amaziga gamuyitamu nti waliwo omuvuka yamulimba mukazi watugira n'omuteeka mu layini n'asumulula omukwano gwonna mu mutima n'agugulawo bw'ati n'obuuka bo bakosebwa nnyo okusinga omwami bo nga bo bakosebwa okusinga abaana baba akusumululidde omutima bagusumuludde bweba onoonya mukyala wakwasa noonya omu bwe bigaana omute onoonya omulala naye abanga na munaana guliawo gwonna waitingirisity eno singa wanankani egira nga nzirako ono wagira nankani nga nzirako ono ani yakugamba ogu bwe bigaana nga mugaa nti masitula tukomyawo ngenze kunoonya mukazi mulala nti genda olkogenda onoonya amina naye abafuna bona bateeka ate omuvubuka ndabika bulungi bwentuuka bu busajja bonna n'abasajja abakulu banneegombakuba bawala baabwe kubanga ndabika bulungi ndi musajja buvunaanyizibwa ebyo si bye ebigulu ekikulu kutya Allah tabaraka wataala mu buvubuka bwo nakumanya nti abo abaana balina gye bava nabo oba omututtemu obudde muwe ekitiibwa leka mumuyisa mu maaso leka kumusuubira nti tajja kukusobya muwe obudde muwe ekitiibwa bwe ngamuwa obudde sitegeeza budde bwakuba kapiira kokka olina okuwayo n'obudde obulala nemutulako nemunyumya bunyumya ye alowooza budde bumu bwokka kisaawe olutuuka mu kisaawe omupiira nga gusambibwa si mupiira gwokka kubanga gwe ekyewunyisa ogwo omupiira alla yagukola ne wetaguwa budde gwe gwewa gujja gwewa gwokka
buno buga ntoja guwa budde bubu setinga wichi fuba negusa ambi guwa kwa ya gara watu ya gara bubu ya creating ilo budde wago budde automatic ni itu gamba yu kubudde nunga antikakati kusande sija kukola katu weno mchari wakati nimebu nyumia hee njiga senti tunaji achi mchozi njiga zuziruwa hee tunazitu tuzidapu mariza ebigambo byange angutu moyo gwange n'obugo kutya Allah tabaraka wa taala tugambye nti wakati w'emyaka abiri nana wegendereze nnyo nnyo oba oliawo olime okulwala nnyingo mwana mwetaano omugongo olw'amazambi gwokoze wano wakati wano okubonaabona kw'omusajja n'omwami mu bulamu bwe mu maaso kuli wakati w'emyaka gye 20 wana kuruza nti ajja kujoga bujozi Allah eri kwana mwitano mbawumule mujogere wano eringa kusakaga lwadde n'okulya kwennyini okulya emmere ku sowani gwotamanya kulya emmere ku sowani manya ku 45 gabaga lwadde buli womanya okulya obulungi ku sowani insha Allah oyingira 50 ngoli taratibu yesu kola kyatteerawo okusiba mumandi n'olwokuna kubanga okusiba kuleetera okuba nti kukuyigiza bibalya emmere omuntu yenna asiba mumandi n'olwokuna eyo ensiiba eyo emushepinga nabanga manyi balya emmere so si kulyanga eyasimatuka kunza alyanga eyasimatuka omanyi olugero lwa kiganda kunsa mumanyi yali musajja wa Ssaabasajja Kabaka nga mutemu nga kizibu omusimatuka era nga gaga nti bwosimatuka kunsa genda oli ebibyo nga Kabaka watandaga nti mutte nga yebamaze dda kati ngaosimatuka oti oyo mutemu nga ode batenakuva mu lubiri nti abo basajja batte nga yebamaze dda kati kiba kitya nga ate ode ezenti oyo mutte onaosimatukirawo kati baluteekawo nti alyange yasimatuka kunsa nga kizibu nnyo muwona bwomuwona genda okolegwa ogwo olya buli omusiraamu talyange yasimatuka kunsa naye oba omusimatuse tolya bwotyo kulya kujoga Allah nam ate nga era ebiseera ebisinga okulya kwe kuleeta okujoga Allah nga Ibrahimu al adham bwatugamba mu January olwo mu al hikam nti al jawan baidun an masiyatillah omuntu bwabanga alina enjala tatera gwonyuma zambi njala emukuba kuba nemuteekaawo n'agaboozibozi gemunyumya ayinza obutaganyumya munafu ate omukuufu aba kumpi n'ogwa mazambi kubanga bwakkuta asanyuka ate essanyu ly'omuntu oba omukyalo oba omwami bwabeera mwami n'asanyuka aba alina ekitonde kyeyeetaaga bwabeera mukyala n'asanyuka alina ekitonde kyeyeetaaga bwekiba tekiriiwaawo nga nti baliikibeera mu bitabo ku kiyama nze ngenzi ngaakulamu byasanze bwekiba tekiriiwo nga kya halaali nga waliwo kya haramu sina gaddaku olwo emyaka 20 mpaka kwana wabbeeyi wagenda okuwa biidhinihi tabaraka wataala emirembe wali oba kalunsambulirawo okubonaabona man shabba ala shei shaba ale byokola myaka egy'obuvubuka ne muvi ogenda okukola wano yali atukubiriza kwegendereza byokola mu myaka egy'ekivubuka ne muvi byogenda okukola ki okukola amakulu emyaka gye egy'ekivubuka gyegiweesa egy'obukadde ekitiibwa omuvubuka yemanyiza tayita ku mukyala natamusiiya ajafuuka mapengo n'omugongo gwewese bwe guti era nga byakola babuze ono omuzeeyi atalina magezi wa kikaaki kumbe muvubuka teyewa kitiibwa nembuka litalina kisigaza na salaati subuhi ekulemye okusaala kwegyo emyaka nga tolina wahuluma mubukadolegisaala nga olwadde sukaali nga olwadde puresha ekulemye okusaala kati tolina wakolaki
nga bwebaka bwozuukuka nesubuhi ekulema mu jjama ekulema mu biseera byayo olwo twampangudde olwo luli nga buli kimu kikuluma kati tugenda mu Ramadhan abantu abasinga balowooza nti talawiyi eyo kuzanyamu buzanyaawo naye bwebanga egyo emyaka talawiyi ekulemye kwegyo emyaka tuyinza kuyimirala kakumi neegi ejuzo egyenyi kati munsanvu Hajjat ayina emyaka 328 tasobola kusala talawiyi zimba nkoye nzikuse nnyo omwana damu tweryazamanya naye tewerabira nti waliwo akaseera kagenda okutuuka nga wegoma okusala talawiyi nga tukyasobola ngaofuseganyegenya luwedde ku mpagala wegomba okusala talawiyi nga tukyasobola nze mba nkola puroguramu zange nze musajja w'omukwano gwo eza Ramadhan ndeete niya njagala talawiyi zonna 30 saagala kwosaamu neeyi biibinihitabaala kwata zonna oba 29 nzaagala wali nenyuka nkola puroguramu byonna ebiyinza okuntaataaganya mu talawiyi n'ebijjamu okugjako ebigwa tebiraze mu fiirido mugenda kuziika oluusi obaddemu awo wakati ate obadde mukulumbye niye oli akulaga nga talawiyi siye puroguramu eryawo talawiyi tugyetaaga tetumiridde bulungi jamaani amazambi tulina mangi tewemanyi tewemanyi mazambi go golina katuzoga nti talawiyi ya sunna talawiyi ya sunna naye tugyetaaga talawiyi ya sunna naye tugyetaaga kubanga tetuyimiridde bulungi amazambi bwe gateeka ku mabbali tetuna byamusaba munafi bwesimi atenda byamusaba wamala dda alhamdulillah allah yakuwa tetuna byamusaba tetuna bizimu ojja kumaliriza nga nebizibu tubikola ki tubirina era tulina ebyomusaba bingi maliriza ngaakutira nti talawiyi eyo giteeke mu puroguramu innama al amalu binniyati eniya kikulu leeta eniya nti nze zonna nzeetaaga allah obaolyawo olimuga nti talawiyi 219 zonna nazisaala togeza nonyima ejjana kubanga ne mukusaba ejjana mulimu okuteekayo tiwakola ki kati oyagala nkuwa ejjana wakola ki tolowooza nti ojja kugerayo eswala ettaano ezo sizizo waliwo yazikulagira olyajaga nja kugerayo eswala ttaano ani ezo zizo saala ye ezizo singa nkutuma wali nga tukutuma amazzi ogenda ku dduuka ega tuite amazzi ecupa 2 tuite amazzi ecupa meka nogenda nogula bw'okumawo ngoga nti olinako bw'okumawo ngoga nti nange nako amazzi olinako kuno oba oyagala okugula eyiyo zeswala ezettaano ezo batutuma ntuma esi zaffe tomumanyi ezikutuma batutuma nki saala ye eswala ezizo ogenda okudda ngu necupa 3 zina ebbiri bazintumyo zanjuleyo tugende nti omusajja wamazima twamutuma sente yazijazamanyiza esi cupa zizino 2 bw'omala ojeyo eyiyo so si kudda nga tolina mbunawo oliku zino zino sizizo twakutumye butumi ecupa z'amazzi ezi era ozireesi yatuma eswala 5 buli kanaku bw'omala oziteeka wali salayo ku zizo ogone tuuka mu maaso ge nga nti nange nawe yange yiino talawiyi yiiyo byebigambo byange byensobodde okwejjukiza omwoyo gwange n'ogugwo tusaba allah tabaraka watugase nabyo subhanaka allahumma wabihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka waatubu ilaik wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.